Ugandan lifestyle, whichever the Jemukola, Zawa Seman, Mugamachi, Jemusinzida, Mobile Academy, Monemagam to go very Amkolam Mugaman, and you to Agalano when I have our time. Now, it's much so work to make sure that you support Ugandan lifestyle. We thank you so much, we love you so much. Buliomu wali kutumide as long as omanyiti otu wagala, nafe tu kuwagala. Njagala ntandikireko kunsonga ya Bobi Wine. Bobi Wine, oluvanyuma omukulu Robert Chagulanyi Sentamu. Okuva last week, not even last week, okuva 2 weeks back, wabadenga obutakanya. So obutakanya, wabadenga okubwa mwebi tuli. Ngakuva omukulu amanyikidwa nga mali mabiri zimu na mateeko oyo. Abadenga claiminga ku buzali ba Bobi Wine, abada claiminga ku byensoma bya Bobi Wine, edanga agama mwetegefu nnyo okulwana ne Bobi Wine mpaka kusaba esembayo, mpaka olwana mulebesa entebe. Simbusimu bubinga ye bwagamba, wabula kyayagala, mbutayagala gwange nolifugibwa bantu bayayi batatuukiridde nga Bobi Wine, abakumpanya, bagamba nti balimba. Malemba biriza lumiza Bobi Wine okulimba eggwanga obuzali bwe nemyaka. Then at the same time amulumiriza okubeera nti teyasoma. Bobi Wine abadde so silent, ekintu ekibadde kimenye emitima gy'abantu bangi nnyo, ng'abantu bakaaba mu mutima, bangi babadde so disrupt, babadde so disturbed, babadde bawulira ennyiike, babadde shaken, nga balaba hopes z'omusajja agenda okuleeta enkyukakyuka mu Uganda, nga zirebeka ng'ezigenda okufa. Bino bye bibadde olunaku lwaleero, Bobi Wine bw'ategese press conference. Mu kusookerako kwa byonna, Bobi Wine asobola okutabukira bannaffe aba Parliamenti. Aba kyusize biwandiko byo kubibya ku 82 okubiza ku 18 n'ababuuza ani yabagamba kinazali ku 18 era bwati ogentegedde ko ti parliamenti emwetondedde kale ne tuvaawo Bobi Wine tuvuddewo nalanga okutunyonnyola engeri gye yasomamu omusajja mbaze baze mu ssomero gye yasomeramu nga mayitirivu nnyo naye agatuwulidde n'engeri gye yagasomerangamu Bobi Wine atugamba nti P1 ye yagitandikira ku senti Mary Goretti. Aweka mocha. Bobi Wine, natugama tuwa vau, nagenda kuhumea, saidi zee wabwe, Gomba, wale sumeri sidamu, ya sumeri mwenyo, elambu jiregele dini yomu sidamu. Bobi Wine agama mpifiri, ya sumeri kasaka. Bobi Wine agamba, weyatuka around P4, nagenda kukanoni primary school. Boya vau, P6, nagenda mu bakalaji, P6. Kati wano, mu 1992, wewape chibuzo, era wabade wadi utawalo nalona, kubaba kula ganti P6C, ya ina kube na mchi, mu 1992, kubakalaji primary school, ya ina kube na P6C. Na ye mbo, ulama geza amanyi lozaki ya ina mu. Tata we, ya yoga ni master kato, nuzaguat master kato, na abalabali kusomero. Nibasaro Bobi Wine, atule P7. Awikiria. Tule P7 inga achari mu P6. Era briefly, Bobi Wine P6 tiyajisoma. In fact, tiyajisoma. Tiyajisoma by the way. Kwa ya liya kaji ingidamu, niba mwusa. Ogo mwaka kwa wana, baliba natula P7 mwogo mwaka. Bobi Wine na watu ula na vo. Ogu sinzida ku bitu biatu nyonyonde. Atukeba mwusa P6. Buwato na watula P7. Obongo ya inabunji nyo. Likodi za Bobi zida ganti primary, yasome na kumasomero limu, abiri, asatu, ana atano almost 5 schools ngasoma primary buli mwaka buli term ya chusanga na yebe nena byalingawo olebi bintu binji nyebi chigendirako bwacho Bobi Wine agenda mu senior 1 ya chisomera ku Saint Maria Goretti awe wabwe kamocha bwavao na agenda ku Brain Trust Academy erubaga bwavao na agenda chitande hero chitante, jatu uri deyo ya soma kuna voku liwa barubo idivo na hapa lala, bayo gede ila wanji, habari minda strip ya soma na be chitante ilaji ya tulida senior 5, Bobi Wine jitante kila ku alliance advanced na soma ku tamuzi ya soma ku na agenda kurubili secondary kurubili secondary, mama Bobi Wine mwimwaka mwafida, nga Bobi achali kurubili secondary Bobi agamba kuba nyina yali amulabirira nga ne senti yazitekamu ez'okusoma kwe n'ebirala bwatyo yalina okuva kusomera eddungi afunonye essomero yasobola okusomeramu erijja mu nfuna ye kubanga nyina yali afudde nga n'ebyenfuna bikyuseemu era bwatyo Bobi Wine yasalawo n'agenda ku Kololo SS gye yakolera senior 6 mu 1998 November and December yoyo mukulu His Excellency
Bobi Wine. Bwacho natukakasa ndi ye yazalibwa mu 1982. Agamba tibene bizenga bibeerawo mu nkyukakyuka ye. Ya buli kimu kukyusa manya biki ku passport n'ebirala. Bino batenga bagamba smart single S double S. Agamba bino yasooka nakola naswere nga kibayita affidavit era ne babikyusa mu mateeka. Nolwekyo 1999 Bobi Wine agamba ya enrolling kugende Makerere. Era bwa natenga course yali manyikiddwa nga social science. Kanoza makati awo uyakyusa nakola n'ebyaki MDDB yasoma. So that is Bobi Wine for you. Bobi Wine amaliza agamba nti ebyo byonna byonna bikolebwa yalumiriza nti bikolebwa gavumenti eno eriko esasula abantu mu mabirizi okujja babaswaze babaononera ebitiibwa byabwe babajje ku mission 2021 gye balina. That is Bobi Wine bwati bwannyonnyodde. N'agamba nti abagenda omuvumirira olwa likodi zalina okusomera musolo nga 10 okutuuka yamalako si kibi era tekiswaza yalinga mu mbeera ebi ey'okubonaabona ey'okutoba. That's why yamaliriza ng'asomedde masomero maki mangi. Naye agamba there are very many people out there, young people, abayisembula mu ngobwe ngoba Bobi Wine. Of course kanda be twogera ku Bobi Wine. Bobi Wine yasomera mu masomero ameka? Nze nasomera mu masomero limu abiri asatu nengina awe primary ana atano nazo nange nasomera mu atano primary secondary nasomera mu limu abiri senior fone gwako asatu nazo nasomera munana nze obwokitegera. So nedda mwenda ngenda somera mu nine schools nina ngenda ita record zinawe zina soma nengula chi ni marako. So Bobi Wine bwati bwakimaliza na chunzika era nagamba tibajja kutobana buli muntu yenna ekika mukoli abwe